Amanya nze kansime 6-1. Njagala kutegeza gwe mukwano gwange andaba. Nti bwe tubanga bakulwanyisa bikolwa bino eby'obufere, obubbi, obunyazi, oba okulemesa Abanayuganda obulamu, tulina kukwataganira wamu. Senga nkusaba gwe alabye vidiyo yange nti gisharinge mukwano gwange n'otagisharinga. Wandibanga gw'okotogedde muganda wo, sister wo, jajja wo, w'omukyalo, senga wo, gwe bagenda okufera mukwano gwange. Nyamba otambuze ka vidiyo kano katuke ku polisi ya Uganda, polisi y'ensi yonna ya Interpol. Katuke ku cybercrime team, ekitongole ekihandling ensonga ez'obufere nga buyita ku online. Mikwano gyange tulina abafere beerimbise basusa obungi abafere bano ate nga Abayindi bakuba kuzi vidiyo, face zaabwe zeeraga lwatu. Bino ebifaananyi byentadde wano, polisi ya Uganda mutuyambe mulwaninga ebifaananyi bino mu database. Abantu bano bali wano Uganda mwe baferera abantu, bakabiza Abanayuganda Amaziga. Juzi nabagamba nti nagenda Entebbe okunoonyereza ku kitongole kino kye bayitamu ekya Deruta Carrier Delivery. Location weekoma, baatugamba buli lunaku wajja abantu abasoba mu 30. Polisi temusobola kubanga temumanyi kintu kino, temuyinza kubanga temumanyi kintu kino. Olwaleero nakafuna evidences nga mukaaga. Ejo waliwo akaana bambi kazi nga kakaaba, ne kangamba nze omu ku bakituukako. Okusoma kwalema, kakazi katuketetenkanyiza kawadde kanoonya busente, kagende ka at least kukuba kyeyo. Obusente bonna bwe bwakuŋŋanyiza nga bumumanyi obwa passport, abafere baabutute. Bakyakuba ku zividiyo, bakyayagala sente endala, bakakubira araali. Bino ebifaananyi kino ekisajja kino simanyi ekyeyita Dr. Biki, kikuba araali ku vidiyo. Zine namba nga bwe muziraba mikwano gyange, polisi mutuyambe muhandulinga ensonga zine entono. Banayuganda bakabidde Amaziga wano. Banayuganda okufuna akasente lutalo, okulafuba n'okafuna, kyokka abakeetoolodde ababbi bayitirivu abalinza okunyaga ebintu by'omunaku. Mikwano gyange, lwaki tetuhandulinga? Lwaki tetwegatta ne tumalawo obumenyi bw'amateeka? Lwaki tetwekobaana ne tusiranya bine zine embwa zine ezasalawo okulemesa Banayuganda obulamu? Bayita mu kikampuni kino ekyayita simanyi Deruta Carrier Delivery. Eyo kampuni teriiyo, gwe Munayuganda gwandaba, gwe Munayuganda awuliriza vidiyo eno. Bw'ofunanga omuntu yenna ng'akulagamba agenda kuweereza ebintu, simanyi zi laptop, computer, simanyi iPhone ne cent, ng'akugamba bigenda kuyita mu Deruta Carrier Delivery, mukwano gwange tokkirizanga, mu brokingirewo we kiba kisobose. Kubanga polisi tetuyambye mu nsonga zino, temusobola kututegeeza nti abantu bano tebasobola kufunika ebifaananyi byabwe. Bakuba ku zi vidiyo Abayindi baveeri beekobaanye ne Banayuganda abasala okusaanyaawo obulamu bwa Banayuganda, beekobaana batufera bali wano Uganda. Sharinga vidiyo eno gwe mukwano gwange, nze kansime 6-1.